Hey guys, assalamu alaikum, si bien mutaba nange. Let me hope you're all doing good. Lero, nkomye wo nomula mwa. Uka inge sitenge ndo kongela kora lero. Lero, nyenda kuberanga mbabu ila kumunga sogo kuberanga mwezi na boli lunako. Ya, yeah, so mostly kanukavo. Aba vera vona, tugeze moli bafumbo, eh? Wo chiba chirungi nyo ne mberanga mwezi na buli lunaku. So yeye topic ya leno guys che tugenda kubanga tuogera ko mu commenting mu mbulira views zamwe mbulira views zamwe ku kweno topic ya. So stay tuned, keep watching, comment down below if your comment is way too huge. Just solo kompeza message kwa WhatsApp number yange genda kubaita wanze ku screen ya. Commenting out, wabaila ngoli mpia mkwano, mkwaniliza kuchano yangi. Welcome to the family. Subscribing, likinga, itabano bagamenti, ntugo say it. So, without any further ado guys, let's get straight into the video. Mbabuli le chiliwe, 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 chiliwe. So guys, nga weba gambi, hake ngeda wena ngamba vuli la insunga, rachi, mubela muino kwezi na vuli lunaku. Chimi kaso minji, chile mwebidu unji vinji mikwano, chile mwebidu minji, so mba savano uombefu. Mkazi mwanangi, mubela ngoli yeyo, ngoli mfumbo. Nyo banga tonabana ba kuwasa, nengo msajia uwela na ye. Wasala wabele na ye, that means you came prepared. You came ready for whatever that is going to happen. Washitegela, obufumbo mbu agala. Nemu chima yenti wina precautions obufumbo siku nanya. Avali yu mube gomba na yete mmanjiba itamuvichi. Washitegela mkwano gwange, so, omusajja wabele ngoli na ye. Mpozi konga tayagala. Atena sicha msajja kano msajja obango lionga mukazi wa yagalo kumusabula. If she wants every day, muwe. Muwe, na yanyu miwe. Oshitegera mkwano gwange, ekintu ky'okwezi na kino kigenda kwongera obwagazi bwammwe. Kigenda kwongera ku mkwano gwammwe. Oshitegera, mubere nga relationship ogirimu naye nga naye muli owulira onyumirwa. Oshitegera. Kigenda bagetting sa so close. Mugenda kuiga bu style upya. Mukazi wagenda kuiga nsiki ni mpya. Akazanyo kagenda kubera kanyuma. Imagine muno obera nga tomuzina buli lunaku. Lugeze wa muzinyo olwali lunatamala. Noisawe nnaku era n'omuzina n'atamala. It's going to make her disgusted. Agenda kuwulira nga akoye. Okitegeera. Naye bw'obeera wadde your time. No more time. Kubanga guno mzanyo gwetaaga time. Ashitegera mkwano wange. Bobe nango waddeyo budeno gamba ugenda kubo osavula mukazi wo buli lunaku ozinema nayo. Mukazi wo abajja kumala. At least let's say bobe nanga tumutusiza ku ntiko leero. Olunaku oluddako. Obeere ng'osobola at least omutuusa ku ntiko. I don't think osobola okuzina mukazi wo leero n'omuzina enkya n'omuzina omuddako n'atamala. One of those days. Lujja kubeera lwa mukisa ogenda okulanga munaakola ki amala washitegeera rather than okubeera nga mukazi wa omustavinga owa boda averya mukuzinira oba getman oba anyone that is close oba muganda wo kimanyi naku zino osobola okukyaza muganda wo mulenzi nazina mukazi wo nengenda ezo nomuzegendereze temuleeta banganda waka. Bobanga omulese, muleta je achale, abeerewo for just a few hours, amala tambula agende. Oshitegera ddala abakulu, baba mwana muto fine, naye abantu abakulu bola anti batuse mu myaka egy'okwezina, tomuleka kusula uwo. Tomuleka kusula uwo. Mubeera mweretera bizibu. Kati imagine we erango badde tomusabula tugeze ng'oyo muganda ogwolese. Gaya musaba kokolumu
mazebanga tomuzina muganda wonajja namugamba mpaako bwagenda namuwa bamusobya ng'oli mu starvinga oluusi abamu mukola safaali wabula okomyewo mukazi wo tomuwadde budde bwakubeera ng'omuzina bwobeera ng'okola safaali bwodde ewaka obudde buba bwa mukyala wo budde buba bwa mukyala wo bwosobola n'essimu lijjeeko for like 1 hour mukazi wo muwa obudde omuzine omukombe mmana omumazise afulumye ebyovu ebyo ebyovu byemmana ebyo ebyeru obuwoomi buba bungi nga biwembulowoozaako n'essiwala omusajja waazina omukazi n'afulumyaga amazzi ameeru bannanga obuwoomi buba bungi obuwoomi buli different va kubiri ebyokusikwatinga ebyokuyiwa obuyaga amazzi agalinoma agalinga drinking water ago teganyuma omusajja wajja kukirabanga mpozi nga tekikutuuka naye lwe kiri kutuukako omusajja n'akusabula ebinyuma n'ofulumyaga amazzi agalinga ebyovu ago maama nyabo ne bwabeera nga yakunyiziza ngoba wamusanze mu bwenzi ne mukolako ka make up okwegatta kweka make up sex ako my dear obusungu ojja buteeka ebbali ogenda kuba omaze ogenda kuba obwongo byonna ebirowoozo stress yonna ebimutwe egenda okitegeera mukwano gwange n'owulira ng'obulamu buzeewo byabadde akunyiziza n'obyerabira nfuna okeera ku makya mutegekera kyanja nga tokyajjukira nti yayenze simanya ayina omukazi omulala simanya kino onfuna so mwemanyiize okubeeranga muzina bakazi bammwe naawe omukazi omusajja buli lwakusaba emmana gimuwe kyekyakufumbiza mostly kikyo wali tolina ewammwe bw'oba nga wasalawo gye mufumbo mubeere omuntu omu munno muwe emmana kubanga gyaba asinga okwagala mubuuza nnyo mbu you don't love me you only want that one my dear mu kukwagala n'ekyo bakitwaliramu wakugamba nti akwagala era aba ategeezaawo mostly okitegeera mulekera okubuuza ebyo ebibuuzo eby'ekisirumbu you love me you don't love me you love that my dear musajja wabeera nga yakuwasa bino ebyalaavu eby'omutima bisooka nebiddako ebbali wana aba ayagalawo ate buli lw'omuwa emmana ne mutabula obwongo n'okola obukodo n'osikira okitegeera n'okola ebyo byonna ebyo byonna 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 n'owuuna n'akunywegera byonna bigenda kumucyankalanya obwongo okitegeera abadde omwenzi akyuka empola ng'abeera ku mulimu akazi abalala nga boogera awuliranga gwasikira my god okitegeera abakazi abalala bonna abawulira nga boogera ajja kuba awulira mu ddoboozi erya limu ng'awuliranga gwali okusikira onfuna mukwano gwange so musajja muwa akasolo waba akusabye mana muteerewo gazigyootyo omugambe eddadi yiiyo twala onfuna omugambe yiiyo twala kubanga bano waba tannakuwasa oba mupiika bebi mpasa bebi nyanjula bebi kola kino bebi nkwagala bebi nzeera maze okutuusa ewuwe ate otaddewo time table mbeera sex time table mbeera nze sigenda kuwaako leero wobeera nga tolimu nsonga kiki ekiba kikugaana okuwaako omusajja n'ebitabo bikyogera omukazi wo ne waaba ali mu nsonga at least mu romansinge okitegeera lwaki bo bakyogera kurani ekyogera mukwano mukazi wo wabagamba sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mukazi we weyabeeranga mu nsonga nga tamuleka kubeera awo mwabamu mukazi wo agenda mu nsonga n'omwenyala nga toyagala n'akusemberera it doesn't make sense my dear mukazi bw'obeera ng'omwagala ne bw'abeera mu nsonga nabbi mukyala we yabeeranga mu nsonga awo asinga n'omubiibiitira nno
Oshitegera mukazi agenda feeling so close to you in that nebo batusobola muyingira kubanga abali musonga ze at least ogena mutachinga afune katachi ako katachi kokka kagenda muzenguru jukira ni what I noticed mwembe ranga ni muchimba tugeze wa mwami wange na nkwata kwatako ne nyimaima oshitegera Omusayo genda okulyango nagufuluma gufuluma gufuluma mangu yandimaze mu kibada ennaku let's say nya kuinzo kimala mwe naku bbiri kuba ssatu okitegeera kwajukira buli omuntu lwakwata konoyina oba ofulumya amazzi kati ate wano jukira musayo gwe guba gufuluma kati ogwandifulumya enkya gufuluma kuulu okitegeera so ye advantage eriwo Timuno bulijjo ku mumuluma nsinganga akiri mujjukira obwagazi buba bungi ng'omuntu ali mu kiba bannange. Mukozesenge ya advantage oba ng'owulira tosobola gumikiza abamu abakazi bamala mu wiiki if you don't know. Bobe nange owulira wiiki nnyingi nnyo nene nnyo tosobola gumikiriza nga tomuzinye. Gwekola kimu kadoha pampaha mukwate mulomansi nge mukole byonna. Kuba bamutunyiga ntuba n'obusungu naye bulijjo nakoma ku kadolinga mpula n'omukwata mpula ne bw'aba anyiga mukazi ali mu kiba abeera nga mukazi ali mu lubuto ali olubuto manyanga lemise like that so olwo kye tuba twetaagebera care kutukwata mpola mpola gy'onaakoma okumubiibiita n'ayimaayima nga tosobola nakumuzinakoza ali mu kiba yandimazeemu week sweet atagenda mmalamu ennaku nnya oba ssatu nga kivuddemu olaba bw'obeera ofunye ttayimu egenda okwanguweza okubeera ng'oddamu okumuzina naye gwe munaagenze mu kibada ate omwegobyeko tomwegobaako bring her close kigenda kwongera omukwano kigenda kwongera okubeera nga relationship yange getting us so strong Oshitegeera so bakazi banange omusajja buli lwabeera ayagala mmanaji muwe bambi temubalumya ojja kumulumya agenda adde kumukoza bama you cannot do without mates ojja kumumemana agenda agisaba omukozi ng'omukozi abadde takiri nako naye olw'okuba akusabye n'omuma ajja kwefuula afumya agenze mumwashuma agenda akwatemu omukozi ate tewali mukozi batini kucumya osanga omu Tewali mukozi musajja gwagenda agenda mu kisenga amusangiriza ekiro. Amugambye nti mpaka agaane. Abanga agamba nti Katonda yebalwe. Essaala yange etuukiridde. Tajja kugaana. Tajja nakaba ajja kuteekawo asikine ebinyuma anyole ekiwato. Gwe ng'oli alimbuliri weebase mbutogenda kukkiriza musajja kuzina. Then bamukutwaleko ka video kajja by the way nakoze ka video. Nakoze ka video nga mbalaga engeri y'okunyenyamu ekiwato ukitegeera engeri y'okunyenyamu ekiwato kagenda bakajja very soon ngenda bira nkateekayo amatereyo ka video yako mbalage banyenya bati ekiwato omukazi ajja kuzinira omusajja mu mwezi gumu nga goba kufulumiza naye nga lwakikiri simple oba wave wamwe ngoweze kusabula ngoze kuzina otuse omusajja ogumye olinga kiti toyagala bakuzine ate ng'oluusi ne lwe bakuzinye towuuma towuuma okuwuuma tekitegeeza mukazi alina mazina edda mukwano ensiki naye ekuwoomesa ennyola yimu ey'ekiwate ekuwoomesa engeri gy'olomansingamu omusajja wo ekuwoomesa engeri gy'onuunamu embolo ekuwoomesa gwe tolowooza nti oli eyo olina amazzi gatiiriika nga nnyanja nti owuuma nedda by'okola ng'oli mbuliri byebikuwoomesa amazzi gateeka ebbali abaana balina amazzi tulina amazzi naye omusajja ajakeera ku makya akulekewo kubanga akimanyi yeebali abalala abagalina ate waba tagalina bakifunira ddagala oluusi n'omuntu gw'oba oli naye abatamanyi ganoonya agenda afuna akaana kaina amazzi ate nga kamanyi okukola biri ebirala gwe aba agenda kukulekawo oddakikeemu mukitegeera so mbeere nga mwefaako omusajja aba akulina tobeera wansi nga kiti tobeera wansi nga kiti nyola ekiwato ka video ngenda kukwatibwa ekisa nkakole kabateereyo
Mkawache ngino mti magumumu yigemwe chintu. Oshitegera mkwano gwange. Saja musikini de. Te musikina bine inu. Vyo kube nanga muo gana. Na bali yedine baba ulida. Nedda. Sikine evi nyuma. Nabagamba. Nabagamba mube kumuka. Upaku katini. Oshitegera. Ani agendo kuulida. Tiba na ije chigenda ma. So mswa inzo kuruzo be mpewe kutuzi. Oshitegera. Kantu kaba katini mpola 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 ngo wongo butriga linzoti. Anyway, bievyo, bana okwezi na chirunji nyo, ya okwezi na bulirunaku. Abadeta ina maziga jia kuja, abadeta ina wagazibu jia kuja. Kubanga duke obeda wa manjira, ndi mkabu, sadja wako zina bulirunaku. Oshitegera. So every time ujalo uza, amina msadja yanzi nye guwe sale, sema zibana yinkorentia. He, banangi, banangi. Oshitegera, uja kutani kwa sadira amageza. Abadeta manyu kunyola chi watu oige, mpona mpona video ngeenda bambu tekayo. Abadeta ina mazi, ngeenda kutekayo video kukuleta amazi. Oshitegera, ngeenda kube nambi tekayo vina. In that oiga, oshitegera, watu ina mazi atiso gani, esuma ya gamba tukwe sachi no. Kwa esuma ya gamba tukwe sachi no, nofuno wagazi, ngeenda kube nambu tekayo. Bukole, in that msajia wabanga kuzina wajirunako. Wabanga kuzina ide wiki nga tegaji, at least wiki dako. Hala venga gajia, mshitegele. Haina wabato kwa seza dagala ni mkubuli. Umusaji anga kuwa mkona ulu na kunga msavu zibulu unji. Wallahi gaba gajia kuja. Kubanga gajia kuba kumuli mungo buo ngo buo bulieli. Why? Because hakuzina buli unaku. Bumanya ante anatelo kudenu wata andiko kutuja. Na waga amutujise mana. Mana buliroji tujisa na ubo ngo banga abutavulo. Vela anga abugamba buloze kukwega ta. Utegera, mwijuono wazo kwega to of course, ugeinda kutuba, msaji ya kutuke konga. Iyo kubaga manabi inji na ye anyway. Nja kubala ba in my next video, bana ye mwerenga, mwenzi nabuliru nako. Chirunji, techirimu sitani ya dea. Tuwa mkazi wabanga ni mwusonga mwuromansi nge. Toleka mkazi kubela unga feeling alone. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, abasajja mbawe mana. Atena mwa abasajja, abakazi mbawe mchira. Jibatuke wana. Assalamu alaikum.